Mwabale kwe kuumira kumbu kutu kwa Uganda na lifestyle. Amanya nzese gawa mwore shiti. Chadachi kuhoti ya maze newa insala yayo. Kunamuanduchi atekedwa okubanga bea nobu na njizibwa. Boku zika omugenzi Ekwaro. Ekwaro yafira omugwanga eria Canada. Eyo nono jiali abeera ne mukyala we. Oluvannyuma munnange neno mu ggwanga era Uganda yalinayo omukyalo omulala amanyikiddwa nga Namusoke. Kati kooti Kyaddaaki yamaze newa ensala n'egamba nti nno omugenzi bagenda masono okubeera nga bamuziika sayidi zeeyo eriweero. Nonno ne maama yali akiwagira maama w'omugenzi ng'agamba mwana wange bamuziika eriweero gye yalaama gye yagamba nti ayina kubera nga azikibwa. Nono bawangudde omusango era agenda kubera nga azikibwa saidi ze eruweru. Mbozi neno nzize nzikola ez'omwami oyo yafa omwaka oguwedde nakomezebwa waneno mu 2023 omwezi ogwokubiri ng'ennaku z'omwezi nnya. Kale kati awo katuveewo waliwo omubbi yabadde agezaako okumenya kufuru y'omutuuze omu oluvannyuma n'akuba enduulu kakkana nga abatuuze bakuŋŋaanye era n'agenda maaso n'okubeera nga bamubbye emiggo egyamutiddewo. Omubbi ono olunaku lwamutambulidde si bulungi olw'ensonga yagenze okugezaako okuyingiza omukono amenye kufuru asobole okuba nga abba ebyamangu ng'omuntu ono gw'agenda okubba amulaba era yalayize enduulu era yasombodde abatuuze wagenda masono kubeera nga bamutekako kakokola atondeka nyuma kakkana nga bamukutte ne bamutta. Kibi nnyo kibi ddala. Ebyo byabadde sayidi zeeyo ematugga. Newankubadde nti nno abakulembeze ebuuyi ebyo baagambye nti ekikolwa ekyo si kirungi kibi nnyo nnyini ddala balina okutemya ku poliisi esobole okujja emanye kituufu abadde mubbi oba ate n'okutwalira amateeka mu ngalo si kya bugunjufu. Kati era nga tugenzeeko awe namma. Namma kiri saidi zeeyo mukono. Nonno naye waliwo omubbi omulala. Omubbi omulala naye yageze maaso n'okubeera nga akubibwa. Yakubiddwa bubi nnyo era okakkananga n'engalo ze bazitemyeko. Kati eno defense w'ekitundu ekyo amanyikiddwa nga woman sebunya era ejjezibizi mu greater mukono amanyikiddwa nga woman sebuyungo be bamukuba agenze maaso n'okubeera nga bajja okutaasa omubbi ono. Omubbi ono mu kukubibwa yabadde alaajana ng'era agamba nti munnange navudde Kireka. Kati mu kuva e Kireka ono ng'agamba nti nno waliwo ababbira pikipiki abamuleese sayidi zeeyo emukono. Nebba abatuuze tobanyumiza ono olwamusanze bageze maaso n'okubeera nga bamukuba mizibu kakana nga bamudusizaawo emukono General Hospital okusobola okulaba nga afuna obujjanjabi obw'amangu. Ebyabadde namma emukono. Kati munnange ensonga z'obubbi zikaayi zitabuse naye ababbi mwegendereze wadde obwavu bungi mu ggwanga mukole muve mu by'okutwalira oba ebyokulera engalo mukole kyenyiza obbaga mukole nzisiga mulishe.